sitambudde nzeka ntambudde n'emakula. Yoho Sabule Ndongo twaniriza omugenyi omukulu wa Paul Saka yaŋŋambye abagenyi bange abakulu ono n'amusoosowaza ye kyakuddyowe yawaniridde ensawo ye bambi mukube ku bugalo bw'abambi omukolo tegutegekeka buli kimu kya buseere naye ng'ayimiriddewo Katonda ali omu bw'atyasinga twongera omwaniriza omusiime ne best friend we. Okay, Abaceltic tweyanzizanye tweyanzeege nenzunga n'obwana bwange. Abaceltic tweyanzizanye tweyanzeege. Kakati omu bw'ajja ne wasigala nnyo omulala buba bulyaza amaanyi. Si bwe kiri? Twebaganya abaami bamuleete bandi tuddeyo waggulu tuddeyo nga naye bwe bamuleete twagala kwebaza ba best friend b'omukulu Paul Saka yaŋŋambye Fifi omukolo guno ogulaba singa si bambi omukulu ono abandi nkwatamukawo Katonda Sabula yehe Sabula yehe Okay, tweyanziza nnyo Abaceltic band. Kakati kati soko ogiwoono gwe soko okwate ebintu bya Mukamawo ababandi neyanziza maanyi ga mukyala asaana okuweebwa gwe kakati kola bwoti tata tweyanziza mukalango omukulu Paul Saka keyampeereza mwawaddemu akagamba abalala temuli gwe makula temuba mwetegeka kuba kati wetulagaawo mukama wange omwami ono yampeereza obubaka naŋŋamba singa tobadde ggwe osanga omukolo guno tegwali baddewo kati naffe twagala okwebaza ate gwe weebaze Katondawo sebo weebale kutwagalira omwami Paul Saka era yaŋŋambye oli bestiiwe nsaze ekigambo taata njogedde bituufu kamuwe microphone besti naye besti basooke bamukwase twabadde ne certificate eya Salt Media nga tujeebaza okuba ng'ebadde kitundutundu ku mukolo guno tweyanziza nnyo tweyanze bannange tukube ku bugalo temukola ntondo bwe mukola entondo mujja kuloga mukube engalo nga twebalizaako bambi Saka tweyanziza nnyo Salt Media. Thank you so much for supporting Paul Saka. Siri yangu ekivulu tekitegekeka kati ono kakwateewe kati tuzzeeyo ku nsonga y'obwa besti yaŋŋambye omukolo guno amaanyi gaagwo okuba nga tuli mu kifo kino nga tewali yatubangiza mukwano gwe kati nze kampeeyo microphone otuweere mukwano gwo atubuuzeeko. Tukubire Mukama engalo eza waggulu zikubire ddala bw'oba okyassa omuggo ogw'obulamu tewali soosi ndala ya bulamu zikubire waggulu omwebaze. Mukama yeebazibwe Mukama yeebazibwe nnyo tuli wano olwango si wa nsonga ndala lwakubanga akukoledde ekisa si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'omwoyo wa Mukama tuli wano
sitambudde nzeka, ntambudde n'emakula. Owa bandi oli ready? Abalala temuliggwe awo wokaawo. Best friend oba omukoledde. Saka omusiime. Omuntu bw'abeera mukwano gwo, ekiraga omukwano weebuuza. You consult a friend. Nolwekyo mbadde nnyina okubuuza mukwano gwange Paul Saka, era ampabudde nti mbabuuzeeko obubuuza nzireyo ntuule. Mbabuuzizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abawe omukisa, tuve wano nga waliwo ekyenjawulo ekikoleddwa mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Naye nga tugenda mufunira akaseera agenda kudda atuwe kimuli tutumagalagire ekigambo ekisingawo kati tugenda kwaniriza abawandiisi nga babadde bagambye nti bajja yazze tumulabyeko tumukwasibwa certificate tumulinda. Kati omusiime weerekerako obuweerekezi bw'oti ate ggodde taka ku madaala taka mateeka nga gayitiridde okukka n'okutta. Banyabo ne basebo kanyanirize Songwriter Association. Caltech neyanziza. Bagiyise Caltech Band. Naye ng'ate baana basobola Caltech Academy mwe bava wali e Makerere. Thank you so much. Mukama yeebazibwe. Njagala mpulire amiina ey'amaanyi. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Nze ku lwa Papa Paul Saka nina ensonga zonna okugamba nti Mukama yeebazibwe. Olw'ensonga nti ffe ng'abawandiisi Mukama yatuteerawo omuntu gwe tusobola okulabirako ate naffe okugumirako. Papa twebaza Katonda akutuusizza ku makula gano, ate ffe naffe tugumye nti we tulaga tutandise okulabawo ku lulwo. Ndeese obubaka okuva mu Songwriters Association. Abawandiisi tutera okubeera abantu abatamanyiddwa mu society, wabula ng'emirimu gyaffe gikola ki gimanyiddwa. Nze John K. Ndi musajja mulangira, nze Katerega John, naye abantu abasinga bamanyi nga John K. Nze chairperson wa Uganda Songwriters Association. Mr. Paul Saka, we really appreciate your works. And thanks for preserving culture through the songs. Thank you for making us relevant to the society. And thank you so much for laying the best ground for every songwriter that is to come up. Thank you so much that every time when we run to you in the Songwriters Association, you always lay a shoulder and a back for us to lean on. May God bless you as you serve more and more. Thank you. Amen. Tweyanziza nnyo tweyanzeege.